tufunyeemu katono okutataganyizibwamu naye tukyalimu unveiled experience. Tuline Professor Mulamba Masaazi munnabyanjigiriza omugondeevu gwoyinza okwogerako mu kiseera kino. Professor, katono tusaba otusonyiwemuko katono nnyo olwa katekiniko gundi akakayiseemu naye obadde okyatuwaako katono ko background yo. Ndubuza kanzireyo katono eso ti ebbanga lyemmaze emyaka egiwerera ddala 25 mbadde mu kiseera kya kusomesa, mbadde mu byanjigiriza, ndi mutendeke okusomesa mu masomero ga senior era nina mu diploma gyenafuna nga mmaze okufuna diguri yange esooka, ate nensoma ne diguri eyokubiri nengisoma mu byenjigiriza. Nkoze diguri ensajja nga bwe nagyogeddeko, Doctor of Philosophy gye muyita PhD, nagikola era nga neesigamye ku busomesa. Ebbanga lyemmaze nga nsomesa nkoleddemu ebintu bingi ebyokutendeka abasomesa abagenda okusomesa mu masomero ga senior n'abo abagenda okutendeka ate abasomesa mu matendekero ag'enjawulo. Ogwo omulimu ngukoze era abaana bangi abayise mu mikono gyange. Ate mbadde mukulembeze naddala wano mu University Makerere okumala ebbanga ddene. Natandika ng'omukulu akulira ekitongole ekivunaanyizibwa okutendeka abasomesa b'ebyennimi, Department of Language Education, ate nenfuuka Dean wa School of Education. Dean ye akulira ebitongole ebitali bimu ebisangibwa mu kitongole ekivunaanyizibwa okutendeka abasomesa. Akati wali kinyusibwa ne Makerere School of Education, nembeera Dean wa school okumala emyaka, ate bwe namaliriza okubeera Dean nenfuuka Principal wa College. Principal wa College, University Makerere egenze ekyusa enteekateeka yaayo, neva ku ddaala erimu nedda ku ddaala eddala. Kati tuli ku ddaala lya college kigaziko. Kakati tugattagatta ebitongole ebyenjawulo ne tufuna college. University kati erina college 10, naye ate luli yayinanga faculties ebitongole nga bingi nnyo, naye ate ng'ebimu bisomesa ebintu byebimu. Kakati university nesalawo nti kebiteeke wamu. Kakati wano ewange mu College of Education tulina ekitongole ekivunaanyizibwa okutendeka abasomesa kyetuyita School of Education. Ate tulina n'ekitongole ekirala ekivunaanyizibwa ku misomo egisukkulumye egisuseewo, tugiyita Higher Education. Ebikwatagana ku byenjigiriza, abagenda kukola mu matendekero, abagenda okulambula amasomero, bakomisiona bwowulira bonna bayita mu kitongole kino. Ekigambo kiri Higher Education, School, East African School of Higher Educational Studies and Development. Akati abokka abaagala okuguka mu ndabira y'amasomero mu nzirukanya y'ebyenjigiriza be batendekebwawo, bali abasoose babadde basomesa aba School of Education. Akati ate tulina n'ekitongole ekirala bakita School of Distance and Lifelong Learning. School of Distance. Distance kati yenkole gye twogerako nti tuleeka osome. Kati ekitongole ekyo ekiyingiza ne tekinologiya nga bwe tugamba nti kakati twagala okutandika okusomeseza abaana ku mutimbagano e-learning. Kati ekitongole nakyo kiri wansi wa College of Education and External Studies. Oli ebigambo Education and External Studies. Education be basomesa benkugambye, External Studies bebo betuyita tuleeka osome. Ono tubadde n'abasomesa bangi abakoze degree nga bakamaliriza grade eyokutaano, grade 5, naye nga tebajja butereevu mu university, bajja emirundi ng'ebiri mu mwaka. Ogusooka bajja okusinkana abasomesa baabwe, ogwokubiri bajja okukola ebigezo
mu mwaka guweddeko oba semesita nga eweddeko. Abasomesa abasinga kati mu masomero ga senior bayise mu nkola efaananako bwetyo, bakola Bachelor of Education external. Akati bwetyo bwekiyidde wano Makerere, ate nga bwe nakugambye nti naweerezaako mu Bwakabaka era nkyali muweereza wa Ssaabasajja, kubanga tewali ngeri gyosobola kugamba nti tokyali muweereza. Naweerezanga minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo, era namala emyaka 12 nga ndi minisita wa Kabaka avunaanyizibwa ku nsonga ezo, n'ebintu ebirala bingi byenkoze mu byenjigiriza. Era ndowooza bw'obalaabala abantu mu byenjigiriza nange oba mukyamu okundekayo okumbuusa amaaso nange bwendi mu mbeera efaananako bwetyo. N'olwekyo tukoze n'okunoonyereza kungi nnyo ku bigambo ebikwatagana ku byenjigiriza, okusomesa abaana abatandika obutandisi aba nassale. Tunoonyereza ku masomero gennyini engeri gye gafaananamu, engeri gye galabirirwamu, ate n'enguwa gye gajja ensimbi ezisobola okugayimirizaawo. Omanyi yunivasite erina ekintu ekikulu era kitwagalira okutegeeza eggwanga nti tetusobola kuddukanya bitongole nga bino okuggyako nga tumaze okunoonyereza ne tuzuula biki ebiri mu bantu, biki ebiri mu mbeera ez'enjawulo, lyoke tutuuke ku kusalawo okuteekawo amateeka agatali gamu. Era ensonga eno kyovulaba ebiseera ebisinga bagamba nti akati babisazeewo basinzidde ku ki. Kati ffe omulimu gwaffe kwe kugenda okunoonyereza research, era ekyo nkikozeeko okumala ebbanga ddene, era mpandiseemu n'ebitabo nga mbizze mu kunoonyereza. Ate era ntambudde amawanga agawerako ku nsonga eno, kubanga bitera okunoonyereza ebitali bimu twagala okubigabanako n'abantu abalala, tubigabanako ne bannaffe abali mu byenjigiriza, abali wano mu ggwanga n'abali ebunaayira. Kakati omulimu gwaffe guba gwa kulongoosa byanjigiriza, okubeerako naffe ettaffaali etutadde ku byenjigiriza. Bwekyo nno bwe tuli wano, era bwe mulimu gwange. Omulimu gwange ndi musomesa, omulimu gwange ntendeka abasomesa, omulimu gwange ndi munoonyereza era ndi muwandiisi wa bitabo. Ku byonna byoyogedde ngenda kutandikira ku kyakunoonyereza. Uganda tulina essuubi nti tuyinza okuta education system yaffe eyinza okukyukamuko katono ne tubanga bino abantu abamu bye bayita ebyokusoma sijja kiyita muwawaawo mba olulimi luba luzitoye nnyo, naye kankireke bwentyo. Tulina essuubi nti tuyinza okukivaako omuntu n'agendera ddala mu layini yekyo kyayagala okukiri mu mawanga. Nze ndowooza tubatandise dda era enteekateeka eyo gavumenti egitaddeko amaanyi mangi. Ojjukira mabega kaawe twabeerera ne Uganda, kyali kitegeeza nti gavumenti oba twagala abaana bafulume nga balina kye bamanyi. Ekyo kintu kikulu nnyo. Ate era ebintu bingi ebikyuse mu nteekateeka y'ebisomesebwa. Akati siniya okuva ku siniya esooka okuva ku siniya eyokuna enteekateeka ekyuse era omulamwa gwayo gugobereraawo. Kati tuve mu kiri ekyokukwata obukusu bwe babuyise muwawa, ekyokukwata obukusu tusenvuleko tutuuke ku ddaala abaana we basobola okufulumira mu matendekero gano nga basobola okwebeezaawo, balina emirimu, basobola okwesalirawo bye baagala okukola era ne bagatta ettaffaali kulaakulana kw'eggwanga. Gavumenti ekikoze kubanga engeri gy'olaba nti etunuulidde nnyo ebyemikono, ekitongole kati ekivunaanyizibwa ku byemikono mu ggwanga kisoosowaziddwa nnyo okulaba nga abaana baffe si baana bokka naye n'abaana abali ebweru bosanga mu galagi, bosanga mu babajjiro n'awalala. Gavumenti egezezaako era ekikola bulungi nnyo okulaba nga abaana bano bafuluma nga balina kye basobola. Era kyekimu ku nsonga evuddeko ne courses amasomo agatali gamu ogenda gakendeezebwa mu matendekero, gakendeezebwa kubanga tegalina bukwatane na nsi nawo abaana gye bagenda okukolera. Kakati bwe tunaagenda mu nkola
nti amasomo gano gakwatagana n'ebiri eri abaana gye bagenda kijja kuba kiyambi nnyo. Obuzibu tukyalina kwe kuba nti endowooza yaffe abantu balowooza nti bweyogera ku misomo gy'ebyemikono omwana oba omusse oba omusimidde entaana si bwe kiri. Edda bwe twalowoozanga ku vocational education twalowoozanga nti tugenda kubajja, era n'abantu bakyakirina nga baagala abaana bakwate ekkubo lino bajje mu yunivasite e Makerere nabo batikkirwe. Naye ka tuzudde nti ebintu bingi nnyo tebikyasoboka mu mbeera eno, ate n'amawanga mangi nnyo agakuze gonna gaayitaawo. Si lwakuba nti bw'olina diguri naye olina kyosobola okukola mu ggwanga esobola okuyimirizaawo, esobola okuyamba eggwanga n'okubeera obulungi okuku n'okw'abantu bo. Senga ekyo gavumenti enayongera okukinyweza, nze muli nsuubira eggwanga lino lijja kuba liseeseetuse nnyo. Pulezidenti w'eggwanga ayogera nnyo ku byamakolero. Tetusobola kubeera na byamakolero okuggyako ng'abaana bano tubatendeze mu ngeri efaanana bwetyo. Kati kye bakola tukaaba emirimu, abavubuka tebalina mirimu, naye kisobola okuyamba ku bavubuka okufuna emirimu kwe kuddayo okwetegereza entendeka oba ensomesa n'ebisomesebwa mu masomero gaffe ne mu matendekero. Abasomesa benyini nagambye ndi musomesa wa siniya, singa abasomesa bano nabo bayamba oba gavumenti nebayamba okutendekebwamu mu bintu bino, nabo okutendekebwa mu byamasanyalaze, okutendekebwa mu byokubajja, okutendekebwa mu plumbing n'ebirala bingi nnyo, nabyo kiyinza okutuyamba kukyusa endowooza eri gye tubeera nayo, kubanga ebisinga obungi abaana bye babeera nabyo ekimu kiva mu bazadde, ekirala kiva mu abo bye babeera nabo abaana bannaabwe, ate ekirala kiva ne mu masomero. Omusomesa kyayogera olwaleero omwana akitwala kintu kikulu nnyo. Akati embeera eyo zirowooza tujja kugituukako era tuseeseetuse okulaba nga tugenda mu kkubo eryo. Tuyanze nnyo tuyanzege Profesa. Emyezi giri 8 abaana bali waka tebasoma, muli mu byanjigiriza. Abaana bano bateekebwa nga tetumanyi ddi oba lunaku kyolutuufu lwe badda ku masomero. Naye nga sinaba kugenda nti embeera ekyuse, ebintu tebikyalinga bwe byali. Emyezi gino gye tumaze nga tulwana n'obulwadde buno bwa COVID-19 bukyusizza ebintu bingi nnyo, naddala bukosezza nnyo ebyenjigiriza. Ebyenjigiriza abaana tebakyali mu masomero, amasomero maggale, waliwo ebintu bingi nnyo ebigenda mu maaso, naye tulina okusooka okukkiriza nti waliwo ekyagwawo. Buli lwomanya nti olina ekyagwawo n'okikkiririzaamu nti tuli mu mbeera etali ya bulijjo, embeera etuwagguuseeko, embeera enzibu, tusobola okuzuula eddagala. N'olwekyo twetaaga okubeera abajagujagu, abayiiya. Twetaaga okuba nga tukkiriza nti bino biguddewo, akati okuva wano okusenvula okudda ku ddaala eddala tukoze tutya. Tuteekwa okukubaganya ebirowoozo mu bwesimbu ku mbeera eno. Ate era muli era nze nkisaako nnyo essira, tuteekwa okujja ebyobufuzi mu mbeera eno, kubanga embeera tekutte kuggwe wekka, nange nkutteko, n'oli emukutteko, n'oli emukutteko. Akati bweba emukutteko twagala tugijjemu katemba, ffenna tukubaganye ebirowoozo mu bwesimbu nti tuseeseetuse tutya okuva wano okudda ku ddaala eddala. Naye buli bwe tunalemala ne tulemera ku kintu kimu ne tugamba nti biba bikoze kubanga byabufuzi. Wayinza okubeerawo ebyobufuzi, naye ku kino twalibadde tuseeseetuka okuva mu ndowooza eyo ne tugenda ku ndowooza endala egamba nti tukoze tutya ffenna, tuyambaganye tutya, tuteteekanyiza tutya, tuyiiza tutya. Abaana abali awakanga bwogambye embeera nzibu, era ebyenjigiriza biri mu kugezesebwa. Abaana bali waka, abaana tebasoma, abasinga obungi abamu baali bategekera ebigezo newankubadde kati gavumenti yakkiriza baddeyo. Naye kino kikozesezza nnyo nnyo abaana mu ndowooza,
kubanga ebirowoozo bwe bifa omwana n'alowooza nti waliwo ekintuuseeko kitegeeza nti ebintu bingi bigenda kusanyalala. Abaana bali mu kweraliikirira, bali mu kutya. Kakati ebimu ku bintu ebikoleddwa era naawe byomanyi obulungi nti gavumenti yavaayo nekwasizaako abazadde, nekwasizaako ffenna n'amasomero bwe yagamba nti amasomero tugenda gaweereza ebyokusoma. Ebyokusoma jjukira babijja mu syllabus eyateekebwaho okusomesa abaana okuva mu siniya esooka okuva mu siniya ey'omukaaga, ne syllabus eya primary kuva mu P1 okuva mu P7. Akati bwe bikwatibwa ne bitegekebwa ne biweerezebwa, gavumenti tugiwaayo akabonero terina kyekoze kubanga embeera nayo teyagisuubira. Embeera yagwawo bugwi. Tewali asuubidde nti enkya tugenda kubeera ne COVID-19, tugenda kuggalawo amasomero, tugenda kuggalawo embeera yonna nga bwe twagiraba. Akati bweba egambye nti katunoonye ebinayamba abaana, otugiwaayo akabonero. Mwaga amasomero gye byatuuka ne mwaga amasomero agasobola obituusa mu bayizi. Kituufu kubanga okunoonyereza kulaga nti nakyo kyali kityo naye ng'ekikoze kyali kityo naye nga erina kyekozeewo. Kakati obuzibu obuleeta ekyo kwe kuba nti gavumenti oba minisitule y'ebyenjigiriza teyafaayo kulondoola na kumanya bitambudde bitya, bituuse kwani, bayise wani. Kubanga ekimu kye baakola kwe kuba nti baweerezanga ebisomesebwa ne babiteeka ku ggombolola. Kugombolola ate nga tebimala. Kakati abaana bali mu ggombolola gambe eryewammwe bangi. Akati gwe byoweereza bitono. Ate abamu bayagala n'ensimbi okubikuwa kati ne kigootaanya ebintu ebyo. Ekyokubiri ng'ogyeko ebyaweereza mu masomero waliwo n'okuyamba abayizi nga bayita ku mutimbagano. TV yammwe simanyi oba sooti yasomesa abaana. Teyasomesa. Enteekateeka tulema okutegeera. Enteekateeka yabalemu okutegeera. Naye era kati mukyalina obudde mutandike kisobole okuyamba abaana. Naye rediyo, TV ezitali zimu zateekangako okusoma kw'abaana newankubadde byalimu obuzibu. Era kyembadde ngenda okuga nti Profesa wonga challenge zibadde z'amaanyi nnyo nti abaana bateerako okusoma nti kale katugambe basomere ku sooti naye nga mu maka ameka galina TV. Ekyo kikulu. Naye nga bwe nakugambye nti tutandise, bwe tuba tutandise buli lwotandika ekintu tewabula bisoomooza. Bisoomooza biba bingi. Ate obuzibu bwe tulina mu ggwanga lyaffe nakugambye tugenda ne tusalawo ebintu nga tetumaze kunoonyereza buzito bwabyo nti oba bifaanana bitya. Minisitule y'ebyenjigiriza erina obusobozi okwebuuza ku bantu beerina. Erina DEO oyo avunaanyizibwa ku byenjigiriza, erina inspector of schools avunaanyizibwa okulambula amasomero, ate n'eno wansi nayo etuukayo. Kakati teyafuna muwendo, teyafuna muwendo naye nga bwe nagambye nti ekyekango tekimanya muzira. Kino kyagwawo naye ngaeteeka okubeerako nekyekola. Bwe kiba kiguddemu enoonyereza emikutu egitali gimu, eweereza ebisomesebwa, esomeseza abaana ku TV, esomeseza abaana mu ku rediyo. Ekyo nga bwe gambye nti tulina okugiwaayo akabonero. Akati ekiddako kwe kwebuuza nti bino byatuukirira oba tebyatuukirira. Saakubuulidde era ka tulina okunoonyeza okugenda mu maaso. Ndoza mu sabbiiti nga 2 tujja kuba tubuulira eggwanga bye twazuula nti amasomero abaana bwe baweerezeddwa ebisomesebwa basobodde okufunamu ekyetaagisa. Bwabadde babiraba ku TV, babiwuliriza ku rediyo, bafunyeemu. Kati ekyo tunaatera okukyanjuluza nti tosobola kubulwawo mbeera erimu obuzibu kubanga ekintu tekyali kyetegekere. Omanyi bulungi nti akugoba takutadde. Kakati embeera eno ya COVID egoba ate tennasirika
eri kusuuzaayo kekusuuzizza naye nga ekigambo kyanti njagala okukkaatiriza kinewankubadde bino byonna byaliwo gavumenti yasobola okutulowoozaako okulowooza ku masomero okulowooza ku baana nti banaasobola batya okubeerawo mu budde buno okutuuka amasomero lwe ganaggulwawo tetumanyi ddi amasomero gano gonna lwe ganaggulwawo naye era wateeka okubeerawo ekigenda mu maaso kyekino ekikolebwa kaakati kyekikolebwa nti abaana basobola okuweerezebwa ebisomesebwa ekitongole ekivunanyizibwa ku byokusomesa National Curriculum Development Center eri mu kaseera eyiiya ndi kati syllabus twagikomya wano ebisomesebwa byakoma wano kakati tusenvudde tutya okuva wano neweereze ebintu ebyo mu masomero ne mu bayizi kati abamu nsuubira babifunye tekiringa luli wetwatandikira kyali kibi nnyo nti amasomero oba abazadde bafunanga olupapula lumu bwe ruti ate nga balina okulwokesaamu n'abalala bafune ate omanye embeera yaffe ey'abantu baffe tasobola nakufuna singi 10 olwokesaamu empapula zino. Professor katono nnyo sagala ku preemptinga biri mu report gye mugenda kufulumya naye gwe mu butunula muzadde weeyambudde ekyobusomesa olowooza abaana basomye mu lockdown? Abaana ekyokuddamu kiriwo ekiti abaana tebasomye kubanga tetujja kugamba nti kyonna tebasomye ekyo si kituufu si kituufu akantu naye bakabeera katono okasiimanga ate jjukira mu nteekateeka ya minisitule y'ebyenjigiriza gyeyatuweereza abazadde yatulaga engeri tugenda okukolamu nengeri okukolagana n'abazadde n'abaana n'ekirambika bulungi kakati abaana beba tebasomye ogwo si musango gwa kitongole kyabyenjigiriza okutwaliramu omusango guli nti tusobodde okutuukiriza minisitule byetugambye oba tetubituukiriza bulungi omusango guli ku bintu bino bisobodde okutuuka eri abayizi abamu oba abalala ekyamazima awamu bituuse awamu tebituuse waliwo ebitundu bingi nnyo bino byetwogerako tebalina rediyo tebalina TV ate tebafunye na bino minisitule yeweereza ku masomero akati awaliwo embeera eyo era y'amaanyi era bwe tunaaba tuzzeemu nze mmanyi minisitule gyakikola teteekwa okulaga omwana watandikira nekyaddako kubanga abaana bano omuggalo gwagenda okujja nga buli ssomero lirina we lituuse ffenna tetusobola kutambulira ku ddala lyerimu gwe wakoma wano nange nakoma wano n'oli yakoma wano kati ekitongole kino ekyebyenjigiriza kiteekwa okumanya engeri gyekikwanaganya ebintu bino nti abaana abatatuuka nate tubagasse tutya kuba naabatuuse awalala nze kyendowooza nti abaana basomye ate mu bitundu ebimu tebasomye nze ndabyeko ku TV abaana nga bakuba amasimu ndabyeko ku amasomero agatali gamu nga baweereza ebyokusoma ku social media babiweereza ku Zoom nga bwemugiyita ennaku zino nga obeera eri n'osoma naye ekyo kikoleddwa mu masomero ag'amaanyi era mu bibuga era mu bazadde abeesobola omuzadde asobola okubeera n'essimu etali zino ezammwe ezakatooki n'essimu y'amaanyi omuzadde asobola okubeera ne TV awaka omuzadde asobola okubeera ne rediyo amasomero mangi gakikoze gemmanyi ono mu Kampala amasomero agasinga gakoze bwe gatyo nga gateekateekago agamba ku Lwokuna tugenda kubanga tusomesa ssomo lino ku Lwokutaano tugenda kubanga tusomesa ssomo lino kati omuzadde asobola okukubiriza obulungi omwana we namugamba nti ku ssaawa 4 ogenda kusoma ku ssaawa 5 ogenda kusoma omwana n'alaba omusomesa we ng'amulabira ku tekinologi nga bwe tulaba ebyo ne bitambula naye nga ekitundu ekisinga obunene wabaddewo obuzibu abaana abamu tebasomye ate n'abazadde bibatabudde kubanga abazadde bano boolaba tebatendeka omusomesa si batendeke nti bamanyi enteekateeka y'omwana abazadde abasinga bwe bamala okuwaayo omwana mu ssomero biba biwedde kakati buno omuddiza omwana omugambye nti yamba ku mwana asome bino na bino kiyinza okubeera ekizibu ebiseera ebimu
okugambire nti awamu tekyakola awala kyakola. tuyanzege professor tuli ne mukama nayamba yakutuusaako unveiled experience gituli mu ssawa zino. Professor, omuntu ayinza okwebuuza kirungi oli musomesa mutendeke obwaddala nga oyise emitendera gy'obusomesa gyonna olaba omwana atuula mu maaso ga kilaasi n'otuuka okwagala n'omukuba akaggo abeerenga oba oliawo abeera attentive mu kilaasi olwo omwana ono atalina akagamba gwotayinza nakulowooza nti kati bwogamba zuumu nti abiriko oba abijjeeko gwotalondoola oyo aba ayinza kusoma atya. Kyenkugambye nti awamu mu bitundu ebimu kibadde kizibu nnyo kubanga abaana bwe batabeerako bukugu buli bwe twagambye obusomesa ebiseera ebisinga bakola byabwe nawaka bajja kubanga bali mu mizannyo ate n'abazadde nabo abamu bafunye akaseera abaana bano bagenda obubakulirako mu nnimiro n'olwekyo bayinza okubeerawo embeera efaananako bwetyo. Kikulu nnyo kyogambye nti abaana bayinza obutasoma bulungi mu mbeera efaananako bwetyo era kyekimu ku ebyo ebyandibadde bitunuulirwako ennyo n'eriisa ejjogi. Kizibu okubiteekateeka kubanga omwana ali wala ali ne muzadde we ali ne bana banne bazannya nabo ali mu mbeera ndala nnyo ate n'embeera eno eseeseetuseeko kubanga ebbanga lyetumaze emyezi gino naggambye nti kirina engeri ekikyusa ku birowoozo ku ndowooza zaffe n'endowooza z'abaana akati bwe kiba bwe kityo waliwo ekibulawo ate nga kyamaanyi omwana ayinza okubeera ne ku TV awo n'olowooza nti asoma naye ng'ali ku bibi. Omwana ayinza okubeera ng'omulese gusomera mu ddiiro oba somera wano naye ng'ali ku bibye. N'amasimu gano omwana omuwadde essimu naye ng'ali mu kuwuliziganya ne banne gw'olowooza asoma atuli. N'olwekyo bateeka okubeerawo embeera erondoola omwana nga bwe kibeera mu ssomero. Naye nzira y'okugamba ekigambo kino era n'abatulaba njagala okikkaatiriza nti bino byonna byatubwako nga tetwetegese. Ekintu ekiguddeko nga teweetegese kyabulabe nnyo. Kyenva kugambye nti gavumenti erina kyekoze newankubadde bingi tuginenya naye nga erina kyekoze kubanga kino kyagwawo nga tetwetegese naawe teweetegeka nange seetegeka. Pulezidenti yatandika ndoza okwogera kwalinga ku lwakusatu n'agamba nti ku lwokutaano abayizi bonna bagenda kuddayo amasomero gaggaddwa. Buli lwazzeemu okwogera nti twongezaayo omwezi mulamba twongezaayo wiiki 3 buli twali tulowooza awatandikira nti ndowooza tugenda kumala wiiki 3 zokka tuddeyo naye si bwe gwali embeera egenza esajjuka. Kagamba naawe mu bw'obuntu olina kikwoleka munoga nti ye embeera yajja bweki bino byonna tebisobola kubeera bituukirivu nga bwe tubyandibadde. Tweyanziza era nkyakwebaza nnyo. Ndi muzadde wange eyo ninayo abaana owa P1 Miracle n'owa P3 Dorin nembeerayo n'omwana wa sister wange ye ali mu 3. Bano ababiri ababubiina obwa wansi olw'okuba nalemererwa okulekanga essimu ewaka basomerenga ku Zoom na biki anti essimu nina emu mbafunira waako okuva mu masomero aganinayo niyo oba wakava ewaka ne bw'obabuzaabuza nti ogenze bw'olese nga basoma basanga bataddeko katyono bwe bawulira oluggi nga lweggula nga bakyusa bateeka ku TV kwokolera bakulage nti at least yebaddeko kuba gyolekako. Ono yo we 3 buli lw'omulekera essimu adda ku Facebook ku kyatinga. Abaana ng'abo betugenda okuzzaayo ng'okusoma kuzzeemu bakompitinge n'abannaabwe abalala oba oli abaali serious. Kino olowooza mugenda kikompromisinga mutya ng'okusoma kudiddemu ddala kwonna? Ekyo kiteekwa okubeerawo. Tetumanyi ddi okusoma lwekunaddamu amasomero gonna lwe ganaddamu naye tulowooza nti omwaka gwe gunaatandika 2021 taamuweetera okutandikira amasomero gajja kuba gazzeemu gonna singa obulwadde embeera ya covid egenda etereera naye ate kati ngejja tulaba egenda ate esajjuka busajjusi. Nina endowooza nti minisitiri wakugiriza n'abakugu abateekateeka ebyenjigiriza
bajja kusobolera ddala bulungi okumanya buli mwana eddaala lyaliko. Nakugambye okusooka nti minisitule y'ebyenjigiriza kawansi netuukira ddala ku muzadde. Tulina ne local councils ebiseera ebisinga ebitongole bya gavumenti olumu byesuubabba okukozesa local council. Local council LC ebeera ntono eri okukyalo. Akati singa wabeerawo embeera enoonyereza ku kyalo kino netumanya nti abaana bano tebaasoma kutuuka wano kuba badde mu mbeera efaananako, netugenda nga tubikwataganya nebituuka waggulu. Era awo ekigambo kye kyenagambye nti kati obunafu biba tebiwanvuye biteekwa okuwanvuwa, kubanga tetuli ku nsonga y'amannyo bino byanjigiriza bya ggwanga. Naye era omuntu yeebuuza Profesa nti otunuulira ebyensoma bya Uganda, omwana bw'ava mu primary 1 paka P7 byasomye tebyeyonge bikomaawo, tewali ajja bimubuuza mu S1 opaka olwatuuka mu S4 ebya primary biba byakomyawo. ebyS4 teri ajja bimubuuza mu S5 6 naye babikomyawo. Lwaki ekintu tekirekebwa kityo n'ogamba nti bonna banditudde lumu ebibuuzo? P7 byasigazaayo aizulu, S4 byasigazaayo aizulu ne S6. Obuzibu bwe tulina nti waliwo entandikwa y'ebisomesebwa. Oyinza okuba nga oyagala okuvuga emmotoka naye ngaoteeka okubeerako kyotandikirako. Kyotandikirako bw'okibuuka kitegeeza tugenda kusanga obuzibu. Bwe mba nsomesezza ebintu mu sini ey'okuna oba ey'okutaano oba ey'okusatu, sini ey'okusatu ngenda mu sini ey'okuna. Akati bengenda okusoma mu sini ey'okuna biyinza okuba nga bisinziira ku bino bwe twasoma mu sini ey'okusatu. Akati ekyo bwe tukibuuka wabeerawo obuzibu. Kakati engamanya entemaatema eri ku kitongole ekivunaanyizibwa ku byenjigiriza naye nga kimaze okufuna amawulire agava eri mu byalo, agava mu baana, agava mu basomesa, agava mu masomero. Akati batemaatema mu mbeera efaananako bwetyo. Akati bwe bakikola kitegeeza nti wasobolera ddala okubeerawo obwenkanya obutali bumu, kubanga olwo baba bamanya nti ono yakoma wano n'ono yakoma wano. Obigattagatta osobola okugyayo ekintu. Naye gwe kennyini okyogedde nti waliwo obuzibu, ekyo kikulu nnyo. Waliwo obuzibu, ebyo byonna byetaaga okwetegekera, byetaaga okukuŋŋaanya, byetaaga okufuna ebirowoozo bya buli omu. Bannamawulire muli mutuuka ku bantu ab'enjawulo nammwe mufuna ebirowoozo. Kakati bano minisitule evunaanyizibwa ku kino erina engeri gye baziemu ebirowoozo bino. Oba ffe tugende bugenzi olw'okuba ffe tuli bakugu katugende nekyetumanyi. Naye bwe tukuŋŋaanya ebirowoozo bino ebitali bimu okuva mu bazadde, okuva mu bannamawulire, okuva mu bannaffe aba local council, aba LCs n'abalala, tusobola okugyamu ekyawamu. Akaseera kano kakwefumiitiriza, kukubaganya birowoozo, kunoonyereza, okulaba engeri gye tuva mu mbeera efaananako bweti. Tetusobola kubeera nakiddibwamu kya mulundi gumu, kubanga bikaseera ebyo bigenda kubanga bikyuka, bigenda kubanga bikyuka, oyagala oba toyagala. Kyendakugambye nti nno bino byonna bituyitamu biyinza okutwala emyaka nga3 tusobole okuddayo mu nkola yaffe eya bulijjo. Ate era nkiddamu nti ffenna tukkirize nti embeera gye tukoleramu si ya bulijjo. Ebintu byatabuse, ebintu byatabuka, katugezaako kutungirira okuzzaawo, naye engeri gye tuzzaawo kyekibuuzo. Ate engeri gye tuzzaawo tetujja kipapira. Jjukira juzi waaliwo abagamba nti amasomero galembe kuddamu. Lwaki omwaka tugutte, naye omwaka bw'ogutta wabeerayo nagwo gujja n'ebikolobero. Ekyo kyo buli abasinga kye bali balowooza kikigenda okukolebwa. Gavumenti yakyusa ekintu ekyo naye kati bano aba candidate classes kabagende. Ozze wano e Makerere osanze abaana bakola bigezo. Aba finalist abajja ab'emyaka egisembayo abagenda okutikkirwa kati bakola bigezo. Basobole okugatta, kubanga omwana azze wano emyaka 3
newankubadde waliwo obuzibu agenda kunoonya mirimu naye ate tumwongezaayo omwaka omulala omwaka mulamba. Kyova olaba nti tulina okukolera awamu ku nsonga eno. Tulina okukolera awamu abaana, abazadde, bannabyabufuzi n'abalala. Tuteekwa ffenna okukolera awamu. Tulina okujja okweteekateeka, tulina okukubaganya ebirowoozo, ate si kukubaganya birowoozo naye mu bwesimbu. Saagala okubaganya ebirowoozo olete endowooza yo ogambe nti yeekira, ate saagala ensonga zino tuzingizeemu ebyobufuzi. Ekyo nakigambye nze ndi munnabyabufuzi mu ngeri yange, naye bwolwobye ndaba tebisaanidde kutuuka ku ddaala eryo. Kakati tulina kulowooleza ggwanga, kubanga kino tekituuse wano, kituuse mu mawanga mangi. Eri mu mawanga gye kituuse awalala tebabadde mu byabufuzi nga gwe bwoyinza okireeta wano nawe babadde mu mbeera eno yakanaayo kyani, tusenvudde tutya, tuseeseetuse tutya okuva wano olw'embeera yatujjira. Akati abo tuteekeddwa okukubaganya ebirowoozo n'okubeera abeesimbu mu ndowooza yaffe. Profesa, nga tunaatera okumaliriza wano mu ggwanga Uganda, okusoma kwaffe okusinga kwa theory. Abasomesa abasinga omusanga nga akatugambe French Revolution yagiyimba nga luyimba. Emyezi 8 tasomesa, baneetaagayo refresher courses kubanga bayinza okuba babyerabira. Oli ku musomesa? Omusomesa nga tuvudde ku muyizi. Abasomesa balina obuzibu bungi era nze ndi mweraliikirivu mu ngeri abasomesa gye bagenda okudda mu kusomesa. Ekisookera ddala bangi bagenda kudduka obusomesa. Lwaki? Kubanga emyezi gino gyongedde abantu okubeera abayiiya. Abantu bayiiza kiki ekinasobola okumubeezaawo, anaasobola atya okulabirira abaana be. Abamu nalaba ku TV emu nga abasomesa bakuba bulooka era bwe bababuuza nebaga nti ensimbi zetufuna wano zikira ziri ez'omusaala. Akati oyo nno ssebo okumusiguukulula, okumukomyawo mu ssomero kiyinza okubeera ekizibu ennyo. Abasomesa abamu babadde bakatandika okusomesa nga tebalina bakuggumira na kunywera omusomesa, nga beetaaga okwojibwazibwa basobole okubanga nabo babeera nga bali ku ddaala eryo tusuubiramu omusomesa lyanaabeeramu. Kiri kyogambye nti basoma theory banaagenda okudda nga bibavuddemu, ekyo si kituufu kubanga tutendekebwa okubeera abasomesa, tutendekebwa mu ngeri y'okusomesa. Ate ebyo tusomesa, bwe mba nga ndi musomesa wa history ntendekebwa okusomesa history, na byonna bingenda okusomesa kitegeeza byonna mba mbirina era mba mbisobola. Omusomesa y'omu yagenda okuddayo ajeyo ekitabo kye amanyi nti nakoma wano nakati ekiddako kyekino. Omusomesa oyo ate bwe tutandika okusomesa, abasomesa bakubaganya ebirowoozo, nabo balina departments gaze tulina wano ebitongole, batula mu departments zaabwe ne bamanya gwe wakomawa, osanga buzibu ki, tuyinza kyokulongoosaamu. Ennaku zino amasomero mangi ageekolera okuddamu okwetendeka gokka era mangi nyo gatuyise okuba nga tuyamba ku basomesa mu ssomero erimu okulaba nga baddamu okwetendeka. Ate ekirala ne minisitule y'ebyenjigiriza ekikozeeko, jjukira emabegako wabaddewo enteekateeka ya minisitule ey'okuteekawo ekitongole ekivunaanyizibwa okuddayo okutendeka abasomesa nga bwe gwalinga edda. Mwabeerangawo nga bw'omala emyaka nga 4 oba 3 nga bakomyawo. Ekikomesezaawo kubanga ebintu oyinza okuba ebimu ng'obyerabidde, ate wayinza okubeerawo ebirala bingi nnyo ebiyingidde mu kisaawe ekyo ekyebyenjigiriza. Kakati katuddemu tukutendeke, bubirewo obukodyo obujja obwetaagisa. Kakati bwe tuddamu oba oyojibwazibwa. Eno minisitule etaddewo ekitongole National Institute of Teacher Education Unity, ate neteekawo netteeka erinaalabirira erinaagoberwa abasomesa, National Teachers Policy. Ebyo byonna babyogerako
nti buli bbanga omusomesa ajja kuddamu okutendekebwa era kyemmanyi minisitule bweneeba ekikoze bulungi egenda kutandikira ku basomesa bano nga bwogambye nti bayinza okuba badde eka ebintu bingi bibasomye oba byebalabye kati biri babyerabidde nga bwogambye gwe bwaba babyerabidde kati minisitule kejje nakugambye nti okukola bino byonna twetaaga okusooka okunoonyereza netumanya abasomesa bali ku ddaala ki biki byebeetaaga kati bwetufuna ebyo tusobola obateekerateekera kati omanyi enteekateeka ya tekinologi obwedda bweyogera zoom nafuuka zoom kati yenkola eya bulijjo mumbeera mu tv olugenda nga muteeka ku zoom nga ebigambo bitambula era nange wano meeting ebiseera ebisinga sikyava mu office teekako buteesi wano laptop yange oba kompyuta yange natunyumizanga mu meeting kati bwegubeera bwe kitegeeza nti nabaana abasomesa bateekwa okutendekebwa mu nkozesa ya zoom e-learning okusomeseza ku mutimbagano kyenayise tuleeka osome byetaaga okutendekebwamu engeri abasomesa gye basobola okubisomesa kati byetaaga courses ezoyise refresher courses ti abasomesa kabajji tubatendeke tubalage ebintu ebikyuse mu technology tuyinza tutya okuyamba abaana affe nga tuyita ku mutimbagano bwetu ne bwetuti kuba naawe okimanyi nti amasimu gano esimu gyolina oli tomanyi engeri gyekolamu wagendanga ogiyiga mpolampola ogiyiga mpolampola oluvanyuma n'ogikozesa kati technology olyetaaga okutendekebwa onemakire tukikoze bulungi nnyo nagambye nti ebiri mu kitongole kyange kati yunivasite yonna tugitendeka engeri gye banasobola okusomesa abaana nga bali ku mutimbagano era kyekimu ku ebyo embeera eno byereese ey'okutuula eka nti tulabye nti tukyasobola kulowooleza mu kaseera kusinkana tuteekwa okubeerako n'engeri etuwuliziganya akati engeri etuwuliziganya yeeno eya tekinologi tugenda kusinzira wano tukubaganye ebirowoozo meeting zibeerewo nga gwoli ku Soul TV nze ndi wano mu ofisi yange n'abalala nga 10 bali eri tuwuliziganya naye okusobola ekituukiriza abasomesa balina okuddamu okutendekebwa si kutendekebwa kwokka n'ebyetaagisa balina laptop balina amasimu mugayita mutyago ezo smartphones bagalina kati ebyo byonna byetaaga kutunuulira wano mugambye aba seggwe naye mukyogera nammwe sijja kujjamu nti tusobola okukozesa rediyo okutendeka oba okusomesa abaana rediyo kyekimu n'essimu kubanga rediyo naye tekinologi nga bwe tukozesa essimu eyo ye rediyo ye tekinologi ekibuuzo kigamba nti buli muntu yenna mu nsi mwaba mu Uganda alina essimu ojja kwesanga nti abantu nga 7 1 balina amasimu ekitegeeza tusobola okuwuliziganya ku simu ku radio z'okusimu kati olwo physics chemistry practicals bazisomese bati kakati ebyo binakugambye nteekwa okutematemamu naye okimanyi bulungi nti tekinologi watuuse singa tuba tulina Soul TV esobola bulungi nnyo okulaga buli kalonda yenna avunaanyizibwa ku kintu ekimu kakati webibuzeemu olwo betujjuliza bali nakugambye wano temake tulina entendeka gye tuyita distance education tubasomeseza ku mutimbagano netubawa nebagenda okusoma kakati bwe bakomawo wano okusobola obatwala mu laboratory okubalaga nti kino kyalibadde kikolebwa bwe kiti nekino nga kikolebwa bwe kiti ebyo tulina okutunuulira ate n'obwegendereza nti kati asoma physics alina kyafiiridde wano tugenda kisobola tutya omwana azzeeyo eki nakugambye nti olwokuba oli mu siniya eyokusatu kati nga physics oba biology byosoma mu siniya eyokusatu byebizimba byogenda okusanga ku ddaala eriddako n'olwekyo obyetaaga tosobola kugamba nti nze buuse nedda kati ministry oba abakugu baffe bateeka okulaba engeri gye bagenda okutematema byo. Professor tuyanziza ndowooza
ndowooza baaka entandala gyosibira abayizi abali ewaka ne bazadde baabwe oluvannyuma osiibule. Abayizi mbakubiriza ekintu kimu nti akaseera ke tulimu kazibu nnyo, tuteekwa okwewaayo ate tuteekwa okumanya tetuteekwa okusoma. Kakati ekyo kyonna kyonna ekyetaagisa oba weetaaga kwogera na mukwano gwo kikole, naawe beera muyiiya, beera ddala ddala. Bw'otaayiiya ebintu bigenda kuyitako. Omuzadde tukusaba oyambe ku baana, oyamba ku baana bo, kulagana ne bazadde banno, ate kulagana okwenjigiriza. Omuzadde va mu ndowooza egamba nti bino bya bufuzi, ekyo tukyeggyeko kubanga ono omwana wo newankubadde tugamba nti omwana wa ggwanga naye tulina okumuteekateeka. Ekyensembezaayo ddala kigamba nti embeera gye tulimu si eya bulijjo, tulina okuguma, tulina okubeera abayiiya, tulina okubeera abatetenkanya okulaba nga tuyita ku mbeera eno okudda ku mbeera endala. Neeyanziza nnyo okujja mu ofisi yange okutulaganya ebirowoozo ku nsonga eno ey'ebyenjigiriza. Abatulaba era abatuwuliza namwe bali nnyo okuwuliriza era n'okutulaba. Tuyanza nnyo, tuyanza egi Professor Masaazi. Tugenda kubanga tetusukka bwabo puroguramu eno Unveiled Experience. Mukama nayamba yagiteeka mu ssente, tumwebaza. Eyaleero bweti bwetambudde, ffe tubagaliza bwagaliza kusiiba bulungi. Ekisiibo kyatandise olwaleero, abasiiba musiibe olwaleero akitandise. Ku saa 6:30 ku radio agenda kuba Omusumba Rosias Bugingo, agenda kuba ku lunch hour. Ayi ku saa 8 n'ekintu ku TV era kyekimu. Robert Mutebi, Dennis Kasirye wamu ne Joram bwe twatambudde olwaleero, tubagaliza kusiba bulungi paka nkya mweraba.